woba toli mu kiraalo ng'oli mwana we kati awo ne tukitegeera nti etteeka etteeka era likomawo ne litugamba omwana oyo n'agenda abeere ng'ategeeza kkooti nti munnange omugenzi ono nina birth certificate yange nga ye taata wange siraba bwe yampadde talina kye yampadde kkooti negamba oli siriyasi nti ndi siriyasi buno bwe bujulizi kati mu mateeka ne bakuwa kye tuyita maintenance endabirirwayo nayo ne bagirambika nti oyina ofuna kati obudde buto anti kati waliwo abasiraamu abasalawo ne bagamba kabatambulire mu Qur'ani bagabire naye waliwo abasiraamu abajja ne bagamba kabawandiike kasita bageza ne batambulira mu busiraamu ekitambu Qur'ani nga bwegaba nga bwe batambudde ebawa naye kasita bagezaako ne bagaba bawandiike nga bwe balina okugaba kubanga eri Qur'ani bw'ojja n'ogigoberera yo tegamba nti ono alina kuba muki alina yo ojja negamba abaana batwale kino omukyala atwale kino basenga batwale kino kati taata kasita ageza n'agezaako okuwandiika nga ajja agwa mu mateeka avuddeyo mu Qur'ani ng'ajja mu gano nga gatandika omusomeramu omugenzi bw'aba yalese emmaali nga teweza bukadde 5 tukoma wa magistrate court awo mateeka bamuyita small estate eyo koga estate yebeera small banaye tukole nnyo tuleme beera small estate olw'okugaggagula ku ttaka oleme kutambulira mu small estate obeere ng'oli awo naye ng'oli small estate so bw'okola sente ne ziva ku miliyoni 5 okugenda mu buwumbi 1,000 webale nnyo ne maaso ng'ogenda mu high court webale nnyo eyo eba large estate naye oli tuwaaki fe okukeera ku makya ne tukubuusa gwe bulijjo obadde olowooza olaba naye tukusanze tolaba waliwo abadde talaba Newton Buteraba ali ne Vincent Mukalazi lwotulaba ku Saturday ku ssaawa 2 tuba tuzenga balamuzi tunamya mateeka gokka mateeka mu lulimi oluzaaliranwa kugategeera paka lw'oligategeera njagala ubeere ng'ogamba nti naye kino abalamuzi be bakinjigiriza oli mutuufu kubanga zino meeting mujja zigendamu naye nga tomanyi na kinava wa administrator general oli abeere mugezi abagulire ebindaazi abagulire emyenge muve ne ku mulamwa agambe kale bw'aba tugabanya ebintu nga tomanyi musobola okukaanya ne mufuna ekintu ekinaagabibwa abantu bangi bagula ettaka nga kuliko ekigambo administrators of the estate eryo ettaka lyabwe baba bali holdings mu mateeka kye tuyita in trust on behalf of the estate okitegedde kati si bwotyo bw'ogula ettaka ku administrator nga ba beneficiary tebamanyi kyandibadde nga kirungi nti administrator ndowooza bw'aba akuguza ba beneficiary fayiro eyo ogikebera ebeerayo ewa administrator general ne mu kooti fayiro eyo ogibikula ebeerako nti bano be ba beneficiary b'omugenzi babeera listed kuba baalimu mu meeting twayogerako ddala baba baalimu mu eyo meeting eya administrator general gye twayogeddeko ereeta certificate of no objection eyo meeting eyo balistingamu abaana aba beneficiary ba dependent relative balinyo descendant bakyala baani buli kimu nga kiwandiikibwa kati kyova olaba bw'obeera oli mu ggula ttaka nga olirabye olisanzeeko administrators of the estate awo osooka n'okoma n'ogamba kandeete lawyer addemu akola due diligence kubanga administrator ayinza okukyamuka n'atunda emmaali y'abantu bali nga bagirinze kugiga bamulinze agibagabire ate bagagirinda nga tebagiraba yakyusa dda amanya in case the title is lost. What is the title? Title bweba lost
title actually chovola tugamba nnyo abantu ogula private mile title kubanga private mile title bwebeera bweti enebeera duplicate certificate original ebeerayo mulandizi getuyita white page ebeera mulandizi original getuyita white page ebeerayo mulandizi ne professor etugamba nti duplicate abantu tebalowooza nti ate ebeera duplicate ebyaffe duplicate kino kigambo ky'amateeka okulaga nti kiri eyina mira etambulanga mira ekiri ku duplicate certificate kyekirine ku white page webale nnyo so white page ebeera na registrar duplicate certificate of title ebeera naawe nanyini kyapa so kasita duplicate ebula nga tukubyamu special title waliyo emisango mingi ng'abantu be bawadde obwa administrator baateeka ate ebintu by'omugenzi mu ddaame lyabwe biba birina osikibwayo kyetwagambye nti administrator abeera ebintu abirina in trust sibye twagamba nti okukwata in trust kwe kubeera ng'olina bw'okwatiddeko ensawo webale nnyo okitegeera so kati senga mu kiraamo kyange ndekamu omulamuzi Vincent nga executor kati omulamuzi Vincent ate mukama naye n'amuyita webale nnyo ebintu bye namulekedde okugaba tasobola biteeka mu ddaame lye nga bw'agaba ate ne bwemba gwe basazeewo ne baga oyo omusajja yali mukwano gwenyo yali looya mulungi n'afuuka administrator ate naye byali mu kugaba nga administrator bibaako ba beneficiaries so kiri kye twagambye nti bw'okola ekiraamu nga weekiri nga kiri bulungi naye nga tewataddemu banaakola nga executor tukikwata ne tukireeta mu administration family netuula ne tutambulira mu kiraamo ekyo naye nga tugenda kufuna ba administrator so kye bayita administration with the will annexed professor nze mbuuza sisobola kukola kiraamu mu katambi oba ekyo ekibuuzo kirungi abantu bangi bagenda ne balowooza nti bajja kukola ekiraamu atulakola vidiyo ettaka lyeno ndiwadde ono definition ya will naddala unprivileged will ey'omuntu owa bulijjo ebeera written document webale nnyo that gives actually can't you get it a written document that gives the testamentary disposition of the deceased that is ambulatory webale nti ekiraamo kibeera document waliwo olupapula obuwandiike nga kiwandiike webale nnyo ekiraga omugenzi byeyayagadde okugaba nga yeeyagalidde ate nga kijja kukola ng'amaze kufa kati gwe bw'okwata essimu n'otandika okugamba eno emmotoka kati era tulaba nnyo abantu abafamire abatamanyi mateeka nga ebyo taata yabigaba bwe yali mu lujja wali yagamba kati ne bajja munange mu mateeka tuseka busesi yabadde ayagadde kwogera mboozi eyo ebeera mboozi bagaba kati mutandika okubeera nga mukozesa balooya okufuna ekintu ekituufu bwe mukiraamu bwe ngaba eno essimu mba mbikwithinze essimu kati essimu ebeera bequest kati mulimu bequest ze bajja otunuulira bagaye nti eyo bequest nfu tekuliyo yadde kiraamo kyo naye waliwo n'amateeka agagoberera ebiki byogaba n'engeri gy'obigabamu kati owekitiibwa omulamuzi okusookera ddala okugaba ekintu naye ng'otaddeko kondishoni oba otaddeko akakwakulizo akatasoboka kukolebwa nti okufuna ekizimbe kyegindi
olina sooka kuzaala balongo tokugamba mugumba ogamba mugumba wakuba ng'oyagala azaala abaana omugambye okuwa ekizimbe osooka zaala balongo eyo bequest ebanfu oba okuwa ekizimbe ky'egindi oyina sooka kukutta muntu irigo nga emenya amateeka ate kino abazadde kye bakola n'agamba nti oyo omwana bw'aba tolokose okitegeera nti osooka kulokoka kyokka ng'akimanyi bulungi bwakigamba musiraamu ye imaamu w'omuzikiti okiraba buuza tuuye n'aleka condition wakubifuna ng'amaze kudda mu busiraamu okiraba ekyo kati tusooka netutunira constitution yaffe etuwa eddembe okubeera mu ddiini yonna omwana tosobola kumukakagamba nti abazadde si be bakaka eddiini kyo olina kuba musiraamu kuba nange ndi musiraamu olina kuba era bw'oba toli musiraamu togenda kufuna constitution jajjawo ebiwandiiko byonna yagamba nti mu Uganda osobola nosamira weebale nnyo eddiini yonna gy'oyagadde so tebasobola kukuma bequest kuba gwe oli wammandwa weebale nnyo oba wakuwa kyaki kintu kyonna ogyagala nnyo oyagala giwa ttaka bazimbe kanisa oyagala giwa kitundutundu ku bugagga bw'ekyaki ogyagadde nnyo oyina okubanga mu kiraamu kino eno kye wakola wabagabira ekintu ekyo kyoyagala obbagabira nga wayisewo ebbanga lya mwaka gumu wetulabanga ofudde mu bbanga myezi 6 myezi 3 kyaki tebagiwa kintu kyonna kyaki tesobola kufuna kubanga tubeera n'ekirowoozo nti wabadde emotional kubanga omusumba ayinza oba yagambe wano nga bajja okusiiga evvaawo bali mu kusabira awo mwana wange ogenze mugenda osazewo ogende mugenda ne bakufumbafumba nga bw'obamanyi bakufumbafumbamu awo abasumba basobola okufumba wemubanga muli mbufumbo mukubeera mbufumbo ne mufunamu obutakkaanya kakati olw'embeera eyo ne muyawukana si kwawukana mu mateeka divorce nini mwawukana mugamba owaaye kati ono beera ku bibyo nange mbeera ebyange kati mu kaseera akaako okwawukana yadde mubadde bafumbo ne kakutanda mukyala wo oba omwami wo n'afa togenda funa yadde akatooletoole ku bintu bye byalesse eyo ye regula ye general eyo general regula everything I own is woman owns half. Nati kati ekyo ekyapa kisobola okulaga nti nno amannya gali mu Mukalazi Vincent ne Nakajumba Alice anti kati ate document eyo signing eba tesobola kukola mu mateeka lwa nsonga si ye document ebigaba mpoziko weba gift deed alina okuwandiika nti Nakajumba muwadde ettaka ly'egindi gift deed eyo n'ogitwala mu lands ne bakyusa ekyapa ne kidda amanyago ne kati wembanga mwawo eyo ye gift intervivos webale gift intervivos ng'okigabye okyali mulamu ogamba ono mugabi intervivos ekyo kyo okigaba okyali mulamu kati tusobola okubeera nga twawukanye naye nga mu mazima omugenzi ye yandekawo yabireeta omugenzi bwaba ye yabireeta nandekawo nze banja kufuna oba okyali recognized spouse nyinza okuba nga
twawukanye naye ng'ekitwawukanyiza nagenda nsome ng'okimanyiiko ngate wakkiriza ngenze Bulaaya kukola PhD ya myaka 4 so mbeera nga ali separated spouse naye ate mba nkyakkirizibwa okufunamu so okubeera nga kwegamba spouse batunuulira nnyo ne bagamba naye ye yagenda oba baamukaka agende ani akaka munne kubanga waliwo okugenda ng'ogenze oba actually osobola okubeera nga gwolese naye ng'oli yaleese embeera oveewo akukuba ayagala kutema akuloga alina embeera gy'atadde wakola bawagala akambi agamba wagala ogenda ofuke owulira twatwa emitwe etatadde school driver ennyonda eri wali jambiya wansi w'ekitanda aleeta kacaayi nga kuliko obutwa bw'emmese mbututega mmese teyita ku kikopo kyakyayi noga wanda bakakampeewo kati bw'oba weegobye ng'okwegoba ako kuvudde mu nkola y'ono omwami oba omukyala okyali mu kufuna ku bintu ebyo newakubadde wagenda era bw'oba weegobye naye nga bw'oba mwawukanye naye nga gwe wasigala ng'oli yeyeegoba okyali omugenzi yeyeegoba okyali ku bintu bwe waba waliwo era okwawukana naye ng'okwawukana okwo kwalibwa kubanga mwakkiriziganya ogenda osome okyali ku maali ezo ze ebigambo ebyo byoyogedde omulamuzi w'ekkooti enkulu yabikwata n'abyogera tujjayo ebintu kkooti byeyogedde ne tubikusembereza mu lulimi obitegeere kati ezo ze exception general rule egamba nti bwe muba mwawukanye n'omukyala oba omwami n'ageza afa totunuulira maali ya musajja neera mugambe bannaye kitalo nnyo kitalo ddala oba osiimye ogenda omubaziikireko naye tubeera eyo noga mwami wange naawe nokaaba amazigo ettaka ly'oku mazzi kiba tekijja kukola kale bw'oba omusajja abadde mugagga ng'abadde n'ettaka e Bungereza abadde ne property e Bungereza abadde ne property Kenya abadde ne property e Uganda bw'aba awandiise ekiraamo ekyo bwe tukifuna ne kivaayo e Bungereza ne kijja paka e Kenya bw'ajja e Uganda akitwala mu high court ne bakyongerako siiru ya high court ye Uganda eyo probate eyo kuba twagambye nti bw'oleka ekiraamo ofuna probate bw'otaleka kiraamo ofuna letters of administration so probate eyo okugyongera mu siiru eye Uganda kye bayita to receive so ejja kubaako siiru eye Bungereza kubanga yafuna ekiraamo n'akitwala mu kkooti y'e Bungereza ne bakiteekako siiru oyo executor abeere ng'agaba ebintu by'omugenzi naye executor y'omu afuna kidocument eyo naga omugenzi yagambye nti ne Uganda yali yagula ettaka ku Newton Buteeraba ettaka eryo nga liri eri ku mazzi ku Lake View Estate ettaka eryo n'ayagala aliwe omwana we bw'ati ne bw'ati ng'ajja mu high court ye Uganda ebisiiringa eyongeramu siiru enyigako siiru ekyapa kyonna bw'okitunulira kibeera ne siiru ekyapa kibeera ne siiru wansi awo wano bwe wati wansi wano ebange ennume munamanyi ekyuma ekyo bakinyigako ne kirekako amannyo gaakyo eyo gye bayita siiru kati ekiraamo kyalina probate z'abalina baba baanyizeemu siiru naye bwakireeta Uganda ng'era bakinyigamu siiru nga ne Uganda kitandika okukola ddala international law muwulidde oli twebaza otya